Musumba okwogera ku nsonga ya Musumba Kakande twakulaba ku lumu ku Delta TV ne Full Figure. Full Figure ng'agamba nti olina accusations z'oteeka ku Musumba Samuel Kakande nabbiwe yegwe agamba nti talina buzibu. Kyekimwera kye twalabye recently ne ku NBS ng'era musisinkaganye nga alina claims zaga nti Musumba Kakande yakuzimbira n'ennyumba naye ate ogamba nabbi wa bulimba. Waliwo obuzibu bwonna bw'olina ne Musumba Kakande era bwe buliwa. Webale nnyo okumbuuza ekibuuzo ekyo. Kyannaku nti bannayuganda babeera n'obunafu bw'obwongo. Omuntu omunafu w'obwongo takola research. Kye bamugamba akitwala butwazi. Tamala kwebuuza why, how, where, when, who. Ebyo nabyo nebibuuzo takola kitabiddamu. Tebali logical. Full Figure ekimutawaanya bwongo bunafu. Nkiddamu ekitawaanya Full Figure bwongo bunafu. Kyova olaba leero ayogera kino luli kiri, leero awaana ono luli oli. Era ye ndowooza kati ye afuse kakensa gwe bw'omuwa ssente oba n'omusuubiza ekintu asobola okukuutira akadingidi bw'aba alina kyakusuubiramu n'atakifuna ng'ate akuuta akadingidi akalala akakuutira omulala oluusi n'okuvumirira. Full Figure nze simumanyi. Nsooka musinkana ku Delta TV. Era nali simanyi nti n'erinnya Full Figure nali siriwulirangako. Era nga sitegeera gwe boogerako. Bwe bangamba Full Figure n'enduzo baani nali ndowooza nti she's a decent woman. Ajja okwatitulatinga issues. Naye ngenda okulaba nti she's just a junk ewedde ki? Ewedde emirimu. Byayogera trash. Talina sense, tali knowledgeable, tali resourceful, talina kyazimba, talina kyayamba okujjako okubuuka obuusi oba nekyawulidde oba okwogera abantu kye baagala okuwulira. Nze nga male siri comedian era siri muzanyi wa firimu oba wa katemba. I'm a very very serious person. Sisobola kukola statement nga sisobola givalidatinga. Era temumpulirangako nga nkola apology nti bankutte bubi oba neetonze. Sisobola kwetonda olw'ensonga sisobola kwogera kigambo kye sikakasa. Full Figure n'abamufaanana bonna abanafu b'obwongo bagenda babuukana n'ebigambo nti Kakande yanzimbira ennyumba. Okay, first question. Bw'aba yanzimbira ennyumba kiŋŋaana kwogera ku bikyamu byakoze. Naye ng'ekituufu yakuzimbira ennyumba Musumba. I'm coming to that. Bw'aba yanzimbira ennyumba kiŋŋaana kwogera ku bikyamu byakoze. Nti mubbi apanga obujulizi alimba nti awonya siriimu. Abantu bangi bafudde ku lulwe abalimba addira abantu abalamu n'abawa abalwadde ba mukenenya balimba nti abasabidde ne bawona siriimu. Atunzizza abantu ebyabwe sente zaalina maziga g'abantu abafudde bala ne bavuwala. Thomas Katabira yamutuuza petrol station nti erimu emizimu n'amaliriza nga sente zonna azimututteko yakanda zibanja nga tezidda. Kiŋŋaana kwogera mazima ago. Now njagala okukola clarification. Bwe nali ne Kakande emyaka ena okuva 1988 ng'ennaku z'omwezi May 29 njawukana naye 1992 mu mwezi gwa August nzijukira nagenda ewuwo ogwasembayo yali 10th August 1992. Emyaka eno egyena gye namala naye nafuuka namba 2 we. Namba 2 we kitegeeza ekintu kyonna bw'aba agenda okukikola amala kumbuuza. Twatuulanga ffenna ne tupanga engeri gye tugenda okukolamu ebintu. At the end of the day abantu bwe babeera fleeced ne banyagululwa sente ng'azitwala. Buli wiiki yampanga omutwalo gumu. Nali mu kye tuyita ko ina sako ye oba ab'omunda nga tutuula ffenna ne tuteesa ne tukkaanya. Waliwo ne twagenda ku Sheraton ng'ayagala kugula n'alaba engoye ng'ayagala ozigula. Era twalina okutuula ffenna tufune akakodi abantu tubaggyemu tutya ssente. Era kwe kuyiiya nti nedda tubagamba okusiga ensigo eyaki ey'okukkiriza. Bwe nali ne Kakande gy'emyaka ena nalaba ebikolo bingi byakoze. Era bwe nali njawukana naye n'agula omusirikale bamuyita Walimbwa. Commissioner of Police ya retiringa. Naye we yaritayaringira yali yakamala okubeera Kampala Metropolitan CID Commander. Yamugula nkuba amasasi Walimbwa teyanzita. I've stated this over and over again.
ne mu State House bampita nakyogera mbadde ku forums nyingi nnyo nenkyogera Kakande tavangayo kukiwakanya kubanga tasobola kuwakanya mazima ne Walimbwa waali we yasasula okunzita Walimbwa sente ze baamuwa n'azezimbiramu ennyumba n'aŋŋamba nti naye abantu bano baveeko. So I know a lot about Kakande ne mukyala we Lois. Kitegeeza Musumba sente ze yateekamu zaali mpitirivu okutuuka ne Walimbwa okuzimbira ennyumba. Yes, yali ayagala kusaanyawo obulamu bwange. Kakande sirina kikyamu kye mwogerako mazima. Okay. Era abantu abamukaaba bangi lwakuba tulina gavumenti emuwadde protection alina amagye alina poliisi nti actually kati tewalina musirikale ayinza mu investigating olwokubanga mukiise mu movement awagira gavumenti ate gavumenti emukozesa kubanga awuddisa abantu mufo kyogenda mu malwaliro eteri ddagala n'abalima nti mizimu ddogo biteega n'ebirala nolwekyo sirina statement gyekola gyesobola kuvalidatinga. Simanyi lwaki Kakande si yavaayo n'ayogera publicly nti yanzimbira ennyumba ajje alaga abantu ennyumba eyo yagizimbawa. Ennyumba mwensula kojja wange Dr. Semwogerere ye yampaawo yagulawo way back, that was I think around 1972-73 era ne bwoba ogitunire n'akagizaako amabaati ebisigadde byonna nnyongeddewo byongere. Kakande talina ssente n'emu gye yali ampadde nti ngula ettaka oba nzimba ennyumba. Instead n'ezange emitwalo 2 mu 19 it was I think 89 oba 90 nazo yazitwala nampa cheeke y'ekikwangala n'ebuuka bagimpa ne mukyala we Lois kuba aterekanga ssente mu Nile Bank. Sekyo kyokka ngenda okubaawukanako nga ndi mwavu awedde emirimu mpise through a lot of challenges nga siina ssente. Now ebintu byonna Mukama byampadde nkoze after Kakande, not with Kakande. Siina kintu kyonna kyenyinza mubalako mpozi kyemubalako nti nali naye nenfuna training ku cult kyeki era nze muntu nzekka alina knowledge eyambye abantu okutegeera cult era bwenjogera am an authority. Nolwekyo abantu bwe basamwasamwa nti Kakande yanzimbira ennyumba kitegeeza boogera bye batategeera kubanga omuntu ayogera kyategeera abasobola okivalidatinga. Ye okay Kakande bw'aba yanzimbira ennyumba lwaki abo tabazimbira nabo bagenda bazimbire anti baagala bintu bw'ate waddukira n'abeere wa Bobi Wine wano asuubirayo ebintu bw'atabifuna n'adduka ewa Museveni naye asuubirayo ebintu nti yamuwadde ssente yamuwadde package olwo n'atandika okuutaako akadingidi omuntu atalina character atalina mpisa ayogera ki abantu ne bawulira era neewunya n'okwewunya nti media esobola okuwa such a person a platform naye ayogere. Ate president yamuwadde ekifo omugamba ki? President is kitegeeza nti president kata kyalina gy'atwala ggwanga kubanga tosobola kubeera mukulembeze wa ggwanga no hand picking abantu nga full figure nti bajje bakwogerere bakurepresenting bagenda ku representing ki to people like Male boogere ki ne bwoba ogenda batuma mu ghetto abaghetto nabo bategeera si basiru. Ekintu kye tulemedde okutegeera nti ghetto terimu bayaayi bokka. Ghetto terimu bayaga bokka wabula be bantu abali marginalized nti ebintu byabwe byonna bambi tebalina kye balina yate ghetto ndoza z'ensokolosokolo ebifo eby'ensokolosokolo amakubo temuli na biki era bwogenda okutunulira Kampala kumpi yenna nga bwafaanana yenna ghetto n'ebitundu ebirala kuba tebiri planned. Ekifo kyonna ekitali planned kiqualifyinga ffe ghetto. Ono atunda mwenge wali atunda walagi ono atunda kino ate ono ye yazimbawo amaka mayitirivu obulungi. That is the country mwe tuli. No, abantu bano nabo bategeera tosobola kumala gabatumira buli omu atalina sense naye n'omutuma atalina sense of direction naye n'omutuma ti agenda kukola ki agenda kwogera. Now kantegeeze abatulaba Kakande tanzimbiranga nnyumba neegi. Bw'aba yagizimba njagala ajje alaga abantu we yagizimba era ababulire n'obabuulira eri ku ttaka lifaanana litya yagizimbawa ani yagizimba alete omuzimbi yagizimba nti ono ye yagizimba alete n'abantu abaaliwo kubanga wana mu kitundu ewange Kawempe wendi buli omu amanyi history yaawo emanyiddwa n'eyatuguzaawo amanyiddwa
kawabere wennima kati history yaawo emanyiddwa noonya wonna awalala properties zange zennina zimanyiddwa kuba ziri mmanya gange n'olwekyo aleme kulimba bw'abanga asobola okukwata abantu nga full figure abatalina magezi bamwogerere nti yanzimbira ennyumba then kitegeeza nti aweddemu gaasi kati ayogera bwogezi bya pa let him address the issues tabba bantu kakandi tabba bantu musumba omuntu kyaga okulira clarity bujulizi 3 tafera 4 teyabbako Thomas Katabira sente ze yatunda mu petrol station SOS walinga ku gapuko 5 teyawa magezi omukyala alina sirimu omukyala oyo yafa ne magezi naye yafa 6 teyawa Thomas Kamya omukyala omulwadde wa sirimu Betty Kichoncho era Betty n'okufa yafa ne Thomas Katabira ne Thomas Kamya naye yafa ati Thomas Kamya yali musanjuwe kuba yali bawa sister wa Lois kikyenjogera agambe nti sikolangako naye siberangako namba 2 we agambe nti teyawa Obonyo omukyala omulwadde wa sirimu omukyala n'afa agambe nti teyawa John omukyala omulwadde wa sirimu naye n'afa agambe nti tafera let him come and address the issues agambe nti tapanga nga basezi benagende nakalama nenkolako exposure nga tulina NTV footage yenna mulina abaana abantu abali desperate be bamusomberanga era okuva lwe najjayo ekintu ky'abasezi wali omulabye nga azzeemu okwolesa abasezi ekyo kyazikira po kubanga yali apanga bapange kati buli kyofuna ng'ekyakizikiza kyofuna agambe nti tatundangako migaati gya mikiza agambe nti tabbanga musajja yaleeta ssente batandike kingirofu waali omusajja oyo omu Eritrea waali bulungi nnyo era contacts ze nzirina yamufera worth more than 5 billion Uganda shillings era kesi oyo bambi mukwano gwaye yawawabira Kakande ne judiciary nga bwefaanana ne corruption yaayo era biri awo bwe bityo so Kakande agambe nti teyabba musajja oyo agambe kugamba kiki sirina kye mwogerako kyesobola kuvalidatinga nti mufere ebyo byagamba nti alina amaanyi pozimwe mugamanyi naye sirina maanyi gonna gemmanyi okujjako kyemanyi kupanga bukoti agambe nti teyatunza Joy mu colours pickup ye sente n'azikwata n'aziwaayo ewa Kakande ne mukyala Lois n'atukozibanja nezitadda then ne bakola omupango bamuyite omulogo ne bapanga akasajja ne bapanga omukazi Dokas najja mukube nti ono aluga era nze nataasa Joy mu colours agambe nti yabikola so I think okugamba nti nina byenjogera ku Kakande ebitali bituufu obwo bwewussa obw'ekika ekyawaggulu bangi nnyo bagenza okuvaayo ng'ebikolobero bibatuusibwako biyitirivu obungi Thomas Katabira gwe batunza petrol station muganda wa Daudi Siwa yakolanga kaboozi era yakolanga ku CBS ebintu byenjogerako byonna biri osobola obiverify nga biriko empirical evidence kati what are you talking ogamba nti nimba now full figure yayogedde n'okwogera Kakande yampasiza omukazi kituufu kati kansooka embuuze omuntu yenna bw'aba ategeka okuwasa abamukwatirako be baba bamuwasiriza olwo baba asonda ssente bo boogere ki kubanga Kakande talina ssente gye yasonda lwaki ye yaŋŋamba y'omulimu gwe kukola kusuubiza mpewo yayimirira n'agamba nze ngenda mmuwa emitwalo 2 naye ng'akimanyi tagenda gireeta abalala baleete ate si ye yali chairman w'embaga yange Kakande si ye yali chairman wa embaga yange si ye yali master of ceremony si ye yangatta si ye yamperekera mu kwogereza omukyala si ye yampa ebyokwanjula omukyala teyansonderako wadde 10 kakati yampasiza atya omukyala full figure gamba Pastor Kakande yateekamu ssente empitirivu mu mbagayo baba ziteekemu ayogereze yateekamu nzimuddize ayogereze yateekamu nzimuddize talina ssente zeyateekamu abansondera ssente mbamanyi mwanyiraze Joy mu colours waali Sister Pauline yali metron muganda wange kyalo Charles eyali bestman era yakola omulimu munene nnyo okuba nti mpasa omukyala nina bakwano bange nina family nabo bansondera so yayogereze yateekamu
full figure bino olowooza abijjawa? Kambuuze omuyaga abijjawa. Gwe naawe okkiriza ebigambo bya full figure. Oyo omunyi w'enjaga omuyaaye awedde emirimu atalina bwongo butoola omunafu w'obwongo baba bamugamba nti kati genda otambuze kino oba akiwulidde n'atambuza ekyo kakanda aveeyo abiyogerere yennyini ajje ku mpewo agambe nti male namuzimbira ennyumba namuzimba mu kifo kye bwe kiti yamalako ssente bwe ziti aleete n'ebintu byonna byonna byagamba nti yabikozesa. 2 ayogere ssente ze yateeka mu mbaga yange nakole very very simple wedding. Yate ekirala be yagamba bennyini be yakwatako bawase n'okwewasa asooka ngambye kakande si yeyandabira omukyala be yalabira abakyala ne be yayamba okuwasa kubanze process yange ey'okuwasa yali clear. Gundi yani Manyireki yafa ne mukyala we yafa abo yabayamba then owokubiri Sabiti ne mukyala we abo bayawukana then bwogenda ku John Sentongo twamuyitanga na Dutch Sam Sentongo oyo mukyala we yafa ye Sentongo bambi n'agenda mwekiza ate omukyala gwe bamwe yali mulwadde wa mukenenya nga bamulimbye nti nti mulamu n'ebbaluwa ezamukebeza yazireetera nze reste yazireetera nze ze nazookera wali kati awali gundi ya Equatorio waliwo akayembe nazookera kati kakande n'akola claim nti yamusabidde n'awona sirimu era n'amuyimiriza mu church nti Mukama agenda muwa omusajja naye nga n'omusajja bambi tamumanyi n'omuvubuka naye yali akamala university naye tamanyi mukyala gwe agenda kuwasa okakana bambi nga bamusibye omukyala owa sirimu okakana nga reste afudde just a few months about a year after the wedding. So kakande kikyayogera taina essence gyayinza kwogera okujjako okufera abantu ekyo full figure bw'abanga asamasama n'ebyo ne banne ye lwaki nkiwa n'obudde tugende ku kirala. Obukodyo buliwa bwakozesa abantu ye full figure kyagamba bana abantu bakibagamba nti kituufu byamagero. Ekisooka obufere buno ate si yeeka bukozesa okusobola okukonvinsinga abantu nti olina amaanyi oteekwa okuba n'abantu b'okozesa okuba nti bajja kukuweera obujulizi bajja kwefuula abalema bajja kwefuula abamuzibe bajja kwefuula abalwadde bajja kwefuula ki kati obasabire then bagambe nti mponye bajja kwefuula abaliko emizimu bajja kwogera bye batategera beekube ne wansi naye ng'ekyamazima kiri nti tebaliiko kikyamu then obamala obasabire batereere oba bafujje n'endusu bakole ki babologe gwogambe nti obasabire ne bakola ki ne bawa. So abo abantu mu gurupu ya kakande twabayitanga bali mu middle circle. Okay. Abaakolanga nga cells. Kambaweyo akakodyo kamu nkogerako nnyo. Lumu twagenda ku Sheraton. Kakande n'alaba essuuti. Mukyala we n'alaba amagandulula. Ne bagamba ezo bazaagala balina ozzigula. Naye ssente bazifunye batya. Every Saturday natuulanga ne kakande ne mukyala we Lois okukkaanya engeri gye tugenda okupresentingamu message the following day ku Sunday tujje mu bantu sente. So bwe tuva ku Sheraton edduuka baliyita Winner Classic ne tugenda bwe baali basula ku William abantu tugenda bajjamu tutya sente tugenda bagamba basige ensigo ey'okukkiriza. Kati mu kusiga ensigo ey'okukkiriza wateekwa okubaawo agenda okuwa obujulizi obuwuniikiriza obusobola okuwaliriza abantu okuleeta sente. Tutuuka mu church nze nsooka okwogera n'abantu ne bakyamuka ne bayimba ne batendereza kakande n'ayingirawo. Yesu yatugambye okusiga ensigo ey'okukkiriza bameka abagimanyi emikono mitono nnyo kyogamba temugimanyi tetugimanyi. Kakati n'alyoka nkyukira brother male wamma brother magezi ajje brother magezi wamma jangu babuulire ekyakutuukako bwe wasiga ensigo ey'okukkiriza. Brother magezi asooka ayimirira atandika akayimba mwakolanga naye oyo kati magezi yalinga mu middle circle. Middle circle yerimu ba salesmen ne sales women bye bagenda okuwa obujulizi obw'obulimba naye nga buwuniikiriza bukwata abantu. Magezi
era yatulanga ku front row. Brother Magezi ayimira. Brother Magezi yasooka ngana kayimba tukayindura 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 dola tukayindura abantu nga bacamuse nayoka abagamba Yesu yebazibwa Luganda haleluya bwe najja mu ssula empya nali mwavu yero mutwali mu Jubilee Park nabbi n'omusumani batugamba okusiga ensiga ey'okukkiriza omutima gwange mwoyo omungangamba siga omwoyo omungangamba tosiga nali ne5,000 bweziti niyo omwoyo gwenkakasa nti yaliwo Katonda nangamba zisige era nenzikwata nezisiga bugenda okuziba ngafunye 5,000 Brother Magezi komao Brother Mali omuntu osiga 15,000 lunch hour kale katugambe wazisize jjo kale katugambe last week kale mwezi nene zibazaamu nezifuuka 5,000 zibazibazizaamu emirundi emeka 10 olwo chorus chorus 10 baliwo abagala okusiga kati bagala twagala tusige next week Yesu yatugambye kusiga mugamba muti atusige tulo omuntu alinamu omutwalo olwo abaali baddamu baalinawo bapange kakati abaddamu si bapange these are the gullible abalina ebizibu abeetaaga ssente abali mu zaala abali mu betting abalina kasente abaagala zebazeemu immediately kubanga bawulidde tyoli bwe yasiga 15,000 bugenda okuziba ng'afunye 5,000 kati oli bw'aba alinamu 10,000 singa azisiga alowooza nti zijja kwebazaamu emirundi 10 abeerina 10,000 alinamu 1,000 alowooza gusobola okufuuka akakadde so it was just a syndicate naye nga abantu batono nnyo abakozesebwa okuwuddisa abalala tugenda okumaliriza nga babagambye buli omu ateeketeeke kyagenda okwayo following week asiga entono alikungula ntono alisiga nga akaaba alikungula nga asanyuka bw'oba osiga siga owulire ddala bw'oba tonnatuuka ku point erumu akitegeeza Katonda tannasiima following week baleeta ebisawo baleeta Kakanda aleeta briefcase mukyala we aleeta ekisawo kye then abasawo abaana nabo baleeta ebisawo baasuluuza sente eziringa obulolo and what was it nti omuntu alina edduuka lye alinamu ebintu abitunda 2,200 kati ayagala asige ayinza n'okitunda siringi 10,000 alina akataka katugamba akatunda obukadde 5 bwawulira nti eriyo okusiga nga eyali amuwa highest bidder yali wa $2,000,000 tekimuganda agenda kuzifuna azirete ku Sunday azisige ng'asuubira zigenda kwebazaamu emirundi 10 obadde obukadde obubiri bufuuke 2 era abantu baafiirwa ssente amaduuka ne gagwa businesses ne zigwa property ne zigenda ninga actually bali kukusiga bakungule empewo and that was Zaala ow'ekika ekyawaggulu Magezi y'omu ku baapangibwanga okuwa obujulizi nabuuza Magezi ti Brother Magezi obadde owa obujulizi nti wasiga ensiga ey'okukkiriza 15,000 ddala kituufu wagisiga naga nti aze ndi accountant sente ze nafuna nali nazikolerera era baali bagenda kuzimpa coincidentally bazimpa ku olwo 15,000 ze nawaayo tezirina anywhere wezaali connected n'5,000 ge yafuna kwa 5,000 yali baali baziprocessing adda nga bamugambye kuzikima busikimi era yazikimayo that afternoon agenda okujja ne mulanchawa nga sente azimanyi ti agenda zijjayo baali bazimugambye nga yazikolerera he was an auditor so si muntu nti talina kyalina mane zivudde from nowhere nazifuna era ekyo tekyali kyamagero so there are so many testimonies eziwulikika ogiwuliranga entuufu naye nga ya bulimba era nga teriiyo so abantu baalinga fleeced kitegeeza nti banyagululwa basuubizibwa empewo ne bakungula mulaganda wange Thomas Katabira eyakwata sente ze yatunda mu petrol station zonna n'aziwaayo bwaziwaayo zonna tezaakomawo n'ayavuwalira ddala n'abaana ne batuuka oku dropping out of school Obonye yakwata business ye n'agitunda sente n'aziwaayo n'ayavuwala there are so many people
ebikolobero ebirala bye nalaba be bantu abalamu obbawo abalwadde ba Mukenenya be balimba nti basabidde ne bawona. Bulijjo njogera ku Samuel Obonyo. Ono yali master of ceremony ku mbaga yange. Mukyala we yali akola mu Uganda Commercial Bank nga mukulu. Ne bamugamba nti omukyala gw'olina akuloga. Yawalirizibwa okuleka mukyala we n'atandika okusula mu hoteli. Eventually ne bamugamba nti bamuwadde Yesu yamuwadde omukyala omulala ne bamuwa muganda wa mukyala Sabiti. Bwe bamumuwa basooka ne bamuwa omukyala mulwadde wa siriimu. Emyezi 6 ng'omukazi afudde. Kati omukazi oyo bw'afa Obonyo ekisipi ne kimukuba. Kakandi ne mukyala we ne bagamba nti bamuloze. Ani amuloze? Ku lisiti baalinako mu kyaki gwe baali balina okulimbisa nti akoze eki nti yaloze. Yali Teddy sijjukira bulungi ndoza yali Teddy. Aneda teyali Teddy yali aniye gwe bagamba nti yaloze. Kakati ne bagamba Obonyo nti eryo ddogo. Ne bamugamba aveeyo ekewuwe we yali asula awalala kuba yali apangisiza ennyumba eddala nadda mu gye bayita Summer Hotel. Summer Hotel yavaawo. Summer Hotel kati ye present day Kampala International Hotel. Bw'oba oyagala osobola ogenda okunoonyereza era ojja kukifuna nti wali Summer Hotel wali ekabalagala. Summer Hotel yes kugamba awali gy'olaba Kampala International University KIU Kampala campus. Kakati bw'aba ali eyo ne bamuwa omuwala muganda wa mukyala Sabiti ne batandika okubeera naye mu hoteli. Nange nagendayo twagendayo ndoza twamalayo ennaku 3 nga tuli eyo tusiiba nze ne Sabiti n'Obonyo. Kakati bwe waayita ekiseera mukyala Sabiti n'atandika okwemulugunya n'agamba bbaawe nti bannabbi bo bawa batya muto wange omusajja alina siriimu. Kobo nti ko Sabiti nti ng'olabye be baamumuwa nti baamumuwa. Sabiti najja n'abigamba Kakande ne mukyala Lois. Ne bamugamba nti omukazi mugobe ayagala kunalifayinga bye tukola. Akati Sabiti ng'ali mu kukuta okumugoba batuka ku point emugamba nti kwata ssente zino kuba yali aganya omugoba ne bamuwa ssente ezapangisa emmotoka eyamujja ewaabwe ewa Sabiti ne muzaayo ewaabwe. Mukyala Sabiti baali bamuzaala sayidi ze naakulabye nga mama we gy'abeera bwe baali bavudde. Kati kye baakola ekirala ne baddira Obonyo n'omukyala gwe baali bamuwadde ne babasindika ewa dokita waabwe. Dokitaali mumanyi ye yatujjanjabanga. Ne bamugamba kakati abantu bano twagala okuggyawo ekigamba nti omusajja ono twamuwa omuwala ono twamuwa omusajja omulwadde wa siriimu. Twagala obakebere ofulumye results nga bombi bali HIV negative. Era dokita bw'atyo yafulumya HIV status results ng'abantu abo bombi bali negative. HIV negative. It was not long later Obonyo yafa. Era muganda wa mukyala Sabiti gwe bayita Susan kyamukuba wala nnyo okuba nti Kakande ne mukyala we Lois baddira omusajja gwe bamanyi nti alina siriimu ne bamumuwa aye ne batakoma ku ekyo ne bakozesa dokita waabwe okufulumya results za HIV nga ziri negative. So awo wentandika okumanyira nti bano abantu bapanga n'obujulizi bapanga n'ebyamagero bakola actually bali kanu tebali n'ebyomwoyo tebabirinako nti oba bakatonda kubanga tosobola kuddira musawo n'omuwa ssente afulumye results nga ziri negative ate ng'akimanyi nti abantu bano bakebedde omu ali positive. Kakande bingi ne mukyala we Lois. The worst kwe kuddira abantu abalwadde be bamanyi nti balina solution for them ne babagamba bave ku ddagala bamaze obbanyagulula ne bafa. Ate omufaana abanja omufaana agamba nti banfeze omufaana agamba nti banzibye. Buli gwe baamanyanga nti abadde mulwadde wa Mukenenya bamubbye aweddemu nga bamugamba Yesu yatugambye ekikuganya okuwona kubanga omira eddagala ng'ava ku ddagala ng'aviira abantu bannyo bava ku ddagala ne bafa n'amenya ki n'aleka ki. So obubbi okupanga obujulizi
okuddira abantu abalamu bawa abalwadde ba mukenenya bebalimba basabidde ne bawona, okufera, okujja abantu ku ddagala, n'okugula abatujju kuba nze bangulira omusirikale anzite singa teyali wa mutima mulungi yandiridde ssente nanzita naye teyakikola. Abalowooza ndi Kakande alina amaanyi mbasekeredde. Buli bukodyo okupanga bupanzi akutiisa yakubanga n'abantu ebigwa ajja n'akusirika bw'ati ebyo byonna bye mulaba ku TV akola alongoosezaamu bulongoosa mu bukodyo. Kati kankulage najja omuntu najja nga yeetimbye ekipande bwe yeekipa ekipande kitegeeza ebizibu bye byonna abitaddeko. Kati Kakande n'atandika ye akinyolamu bunyoozi n'aga nti bakuloga bakusimbira eddagala wano bakola kino ate ebizibu gwokoze eki gwo bimuwadde. Akati tolaba nti awuddiisa abantu n'abajigawaza okukisukkiridde. Bw'oba wakalaba Kakande olowooza nti alina Katonda, bw'otegeera kikyali weewuunya. Era eyo statement Magezi yagikola nti bw'owakisinkana Kakande olowooza nti Katonda ali ku nsi, naye bw'omanya kyali weebuuza oba ddala Katonda so Kakande talina maanyi gonna. Talina. Singa yalina amaanyi singa byakoze bingi, naye alina bukodyo obujja mu bantu ssente ne baavuwala ye n'agaggawala. Yatukanga n'okugamba abantu nti mwe bwe munaaba temuleeta ssente ffe tujja kubuuka tubaleke wansi. N'abuukamu awo naga bwe mbuka engatto ze zisigala wansi nti nedda kakati nno mmwe engatto nze bwe mbuuka bwe muleeta ssente nze ne nyambuka nga nammwe mwambuka nammwe nga mugaggawala. And stupidly abantu ne bakola ki? Ne bakikkiriza. So mugagga mu tricks ez'okufera abantu, ez'okuwuddisa abantu n'okukyekawaza. Kyova olaba nti over the years ate asobodde okuba nti yeetuumyeko obukuumi obw'amagye obwa poliisi oleme kumwakiseesi nga kuba bangi nnyo baakozeeko ebikolobero kyakimanyi ssaawa yonna bayinza okumwambalira. Yes. Kiki ekikujja ewa Pastor Kakande ovaayo otya era olwoddawa? It was God's timing. Yali ntegeka ya Katonda mu joining, yali ntegeka ya Katonda nveeyo, era n'okuvaayo kwange Katonda yakutegeka gwali 1992. Awo we baagulira omusikale ankuba amasasi walimbwa. Era August 9 lwe nasembayo okuministeringa nabo, August 10th 1992 nembaviira. Naye ngenda obbaviira nga sirina ssente. Okay. Nga ndi mwavu. Ssente zeezo nabazintutteko. Natambuzanga ebigere n'enva ekawempe nenyingira ekibuga. Nalina abaana. Kuba nina abaana basatu. Mu kiseera ekyo twalina abaana babiri. First born waffe ne second born. Naye nga baagala okunywa ku buugi naye nga balina kunywa buugi mutali sukaali. Era nga it's a lot. Bwe nava ewa Kakande njoyininga na Mirembe Cathedral gye twava okudda ku Ebenezeri some years later, some months later. Naye nga waaliwo omukyala ku Cathedral ye Reverend, omukyala oyo yali Reverend. Yangamba nti ebintu bya wano temujja kubisobola, munoonyeyo ekkanisa eri okumpi lwe muba mudda. Mukyala wange ye yanoonya n'azuula Ebenezeri, and it was I think nze I quit. That was around 1995. Ate nayo we nagiviiramu nga ndaba nti ndi mu volongoto. Nina challenges mwempita tewali as addressing. Nina solace gye njagala teri agimpa. Ekiseera ekyo nakikozesa ne ntandika okusoma Bayibuli ne ngitegeera. Okay. Bwe nsoma okugitegeera ngendo kizuula ng'abasajja bano n'abakazi bangi Bayibuli egamba kirala, boogera kirala, bakola kirala. Era ng'ekyamazima kiri nti omulamwa si kwe bali. Kivula abantu bakaaba, abantu babbibwa, maka gafa, bintu bifa, omuntu abadde alina ssente n'ayavuwala. Bano they are simply busy making money, naye ng'ebizibu by'abantu ye capital waabwe. Yeah. Ensonga y'abamu gye bakuteekako ennyo nti toyina oba kanisa oba kanisa yo toyina bantu b'osumba. Walinako kanisa biki ebyabaawo era lwaki kuba abantu basuubira nti wandibadde ne kanisa? Wamala kibi nnyo okwogera ng'abantu bagigawaza. Kikyamu nnyo okulowoozesa nti ekkanisa by'ebizimbe. Ekizimbe si kirina naye abantu kati gwe lwaki onnoonya.
yabalala lwaki banonya ye omuntu atalina material ononya waaki buli media yonna nemukabira and even those by the way bagamba nti sina kanisa ate ndi musumba waabwe kuba every time wembera ku shows bampuliriza era banfollowinga ne bogenda ku WhatsApp ne bogenda ku Facebook banfollowinga why do you follow someone alina an issue ekkanisa si bizimbe era tebangako bizimbe kanisa bantu ekkanisa eyasooka tizalinga congregation bakunganiranga leero mu maka ga Wamala luli maka ga Male n'awalala era bayibuli egamba nti abakkiriza baalinanga emmeeme emu era bye baalinanga babisharinganga in common oli alina ente asobola ogitunda sente n'azireeta then abatume ne bakola kye tuyita redistribution tyani omulwadde nti ono tumuwe ani yeetaga fees ono tumuwe it's totally different today mu kanisa ya leero alina ente agitunda n'azireeta kabona n'azitwala alina akabuzi akatunda n'azireeta kabona n'azitwala n'alina kasha amuleeta kabona n'azitwala actually weesanga nti ekkanisa tekyali redistribution center ya wealth naye efuuse kinnya abantu mwe bateeka sente ng'abakikulira tebakkuta bo baliving a totally different life actually ekkanisa ya leero efaananako dark ages Catholic Church kubanga nayo yali mpuku emira sente ne batuuka okuyiiya obukote kwe batuukira okuba nti abantu babayiiya buyiiya kitegeeza nti eyo si kkanisa ekirala omuntu agamba nti Male talina kkanisa agambe nti Male talina bizinesi eyitibwa ekkanisa kubanga ekkanisa gye mmanyi ya Kristo oli bw'atandika okupersonalizing ekkanisa naga nti alina ekkanisa ye Male talina kkanisa kitegeeza nti oyo talina kkanisa alina bizinesi egiteekako buteesi God Jesus hole n'ebirala naye ng'ekyamazima kiri nti bizinesi eflourishing kyova olaba ennaku zino abantu babayiiya ne babayiiya ku makya nga bwakakya nti babanaaza ebigere babasiiga amafuta n'ebirala ne babayiiya okuva ssaawa 4 paka ssaawa 10 nti eyo lankyawa ne babayiiya akawungeezi ne babayiiya n'ekiro abalala basulayo ne basiibayo kubayiiya naye nga bottom line babagamba tojjanga mu yeekaalu ya Mukama ngalonsa naye ng'ekyamazima kiri nti babanonyamu bunoonya sente ebizibu by'abantu ye capital yaabwe they've nothing not even a single interest in your soul their interest is in your past akati yebeera kanisa musumba omuntu ayinza okwebuuza gwe ng'ategeera kakati osomye Bayibuli enjiri ogitegeera entuufu oba Yesu Kristo oba ne Katonda gy'alina omusingi omutuufu ogw'enjiri ogumanyi omuntu ayinza okwebuuza lwaki totandikawo kanisa wogenda okubeera ng'abantu wobabuulirira enjiri eyo okwawukanako neyo obufere gyoyogerako okujjako nti abantu bunafu bwa bwongo I think nkola kinene nnyo nga ndinga bwendi okusinga lwembeera confined amakanisa mangi galimu abantu 2 galimu abantu 15 bantu 3 bantu 100 ne bwogamba nti 1,000 ne bwogamba nti 1,000 still obeera confined but this is a church without walls buli omu mutuukako I minister to many sijja kwewaana kakati kikyenkola oba kikisikola singa nali nga sirina impact Mukama gyankozesezza ku society singa tewali musumba n'omu agamba nti waliwo obufere singa bonna baba mu kinyumugunyu ne bw'olabanga nayimirira ne banvumirira ng'ate olwaliro bye nayogeranga n'abalala batandise obyogera wewawo ate bo baseka bazza waabwe nabo bafere kakati kitegeeza nti nina impact Mukama gyakoze ki gyankozesezza era abo bagamba lwaki tatandika kanisa ye abo bebamu bangi bebamu ku babbi abamanyi nti singa naatandika then bajja kunoonya engeri gye bakola ki gye bansirisaamu ne Katonda mugezi ate ekirala siyinza kukola Katonda kyatantumye Katonda bw'aba tampise kukola congregation siraba nsonga lwaki njikola bw'ali tuusa that point nti njikole ndigikola naye kati nga tannanga mbagikola tewali nsonga lwaki njikola mba mujemedde kubanga koolo yange yali okutandika okubuulira abantu amazima gabafuule abeddeme kati abantu bangi nnyo baabuuka bamanyi nti abantu bano abafere bangi edda wali tuyinza kwogera ku bufere mu kanisa ne bakuwuliriza ng'omuntu wa Katonda akwatikako in court nti mutume nti nabbi nti kabona nti father reverend ani nga babatya baali bambadde oluwonzi lw'eddiini alutadde kuno ngaga njokya bwonkoonako nkwokya bwonkwatako nkwokya naye kati abantu bangi bagenze bakizuula nti tebookya balimba bulimbi bakozi ba nsimbi so
temubuuza lwaki sitandika kanisa ekyo Katonda tannangamba kukikola bw'ali baŋŋambye ndigitandika but as of now oba mwagala mukkirize kyenjagala oba mwagala mugane ninze mbabuulira mazima n'amazima ge mbabuulira gabafuule ab'eddembe. Ekisembayo tulabye abasumba bangi tulabye recently Pastor Jackson Ssenyonga yaguddewo ekkanisa yaguza ekizimba okuliraana gwe gwoyita omufere Nabbi Samuel Kakande okumuliraana olowooza kino tekigenda kwongera entalo mu ddiini oba mu nzikiriza y'obulokole oba kigenda kuba nga kimalawo obufere okusinya ddala strategy nnungi musumba Jackson Ssenyonga gye yakozesezza bemba njogera ku business eya church ekyo kikulagira ddala nti business ekutta kati sajja bw'abanga asobola okuyoola mu bantu sente n'agula wano awo wonna wonna awo mwetoolodde kati agenze ne wali nawaaguzeewo kituta cutthroat competition toganya kompititawo kugaziwa buli kiseera akola ekikola kye ekimufunza so ndowooza ekyo kyongera kugula bantu maaso okujjako nga basiru busiru this is purely business, it has nothing to do with the religion. So si strategy nnungi yakulwanyisa bufere ate obufere abulwanyisa ati anti agenzewo omufere wennyini atwale enjiri entuufu ekyo ekizimbe kye yaguze kati kankubuulire g'amateeka tegaliiwo weegali tokkirizibwa kukola ekyo oteekwa okuwa munno gaapu gakuba nti wano amateeka gamenyebwa and with impunity probably engeri gye yakyaza president alowooza nti alina amaanyi agamala naye n'oli naye alina military ekyo kikulaga bulazi nti bano basuubuzi babiri babbi babiri buli omu bacompetinga for the same people catchment area yemu musuuziza nti abantu bukodyo kamukole kino kamukole kiri it's just business pure business it has nothing to do with desire for saving the lost desire for rebuilding broken lives. Ekibuuzo ekikulu ennyo enjiri oba mu Uganda the true gospel oba enjiri entuufu eyo Bible gyeyogerako mu Uganda mu kaseera kano wetuli esobola kudda etya mu bantu okuva ku bufere bwe tulikolooze kanisa erina kukola ki? Ekkanisa yawaba Yesu yagamba mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa. Omuyigirizwa abeera muyizi ayigira ku musomesa ye Matayo sura ya 28 olunyiro 18 okukawanza. Omuyizi ono waayigira ku musomesa n'atandika okukola okutambula okweyisa nga omusomesa we bwe yamuyigiriza. Ekitegeeza nti enjiri entuufu yandibadde ezimba omuntu n'ava mu buto n'akula n'asobola okwenoonyeza. Mukaddewo bwe yali yakakuzaala wayonkanga ebbeere abataafuna bakadde baabwe kubayonsa mbasaasira naye normal circumstances dictating ti omwana bw'azaalibwa nnyina amuyonsa ayina point wamutuusa n'amugja ku mabeere n'atandika omuliisa emmere naye ebeera egondagonda then omwana oyo waliwo waatuuka n'atandika okuba nti yeeriisa n'atuuka ne ku point egyefumbira n'akula n'atuuka ku point egyenoonyeza n'atuuka ne ku point eginoonyeza abalala that is afunye family. Omukristaayo n'abeera mukristaayo myaka 6 nga tasobola kwetegerera byawandiikibwa buli kiseera agenda bamusabire bamubuulire. Omukatuliki n'abeera mukatuliki n'afa emyaka 8 era mukatuliki tava mu misa tava mu kereziya naye nga basomera musomere. Oli n'abeera mulokole n'abeera proud nti ndi mulokole myaka 5 myaka 6 myaka 3 myaka 10 naye nga tasobola nakuyimirirawo yekka nga tagenze kubeera prayer parasite. Yesu Kristo yalina abayigirizwa emyaka 3 n'ekitundu agenda obavaako nga basobola okuyimirira. Kiba kikulaga ki nti enjiri ebuulirwa nfu eri ku musingi mukyamu singa ebadde ku musingi mutuufu yonna abantu bandibadde tebakyanoonya babasabira bandibadde nabo basobola ate okuyamba abalala n'okubazima. Naye bwe kiba nti omuntu bw'afuna ekizibu oba bw'aba ne challenge addukira waakabona tasobola kuyimirira yennyini ne Katonda tamumanyi. Actually abantu bafudde abantu bakatonda baabwe tuli mu kye tuyita modern idolatry. Bannaddiini bafuuse bakatonda ate nabo balina katonda waabwe. Era olwaleero mu Uganda tulaba nga President Museveni approvinze okuba katonda wa bannaddiini bangi abamukkiririzaamu nti ye katonda waabwe era gwe bamusaba enkuba gwe basaba ssente gwe basaba n'obukuumi. Kikulaga nti enjiri nfu kyamu eri off track. What should be the best done? Nti gwe ali eyo wayitako mu ssomero kwata ebyawandiikibwa byesomere. Teacher bw'ayigiriza omuyizi
omuyizi tabeera perpetually a student alina waatuka na graduating oluusi n'akola n'ebisinga ebyomusomesa we. Abasomesa bangi owa nassale asomesa engineer, owa nassale asomesa lawyer, kyokka nga ate yebambi n'obubonero obumutuusa ku kusoma lo teyabufuna, ne skills za lo tazirina. Omusomesa owa primary asobola okusomesa dokita, kyokka nga ate yebambi teyasoma bwa dokita, era ne gundi eyo tasobola nakutuukayo. So ekyo kitegeeza okubeera disciple, a discipling, go and make disciples of all nations. Kitegeeza omuyizi ayiga bw'amala okuyiga n'atandika okukola ng'omusomesa we bw'amuyigiriza oba bwe yamukuutira oba bwe yamulaga mentoring gye yafuna. So church today is off track kubanga te mentoringa, teyigiriza, tenacharinga. Abantu buli kiseera ba babies, ba baby bamusabira, baby ne bamunaaza ebigere, baby ne bamusiiga amafuta, baby ne bamala ne bamufera. Kubanga abamuliko si be bamuzaala, tebamulumirwa nako, tebamulabirira. Kiringa bw'onoddira mwana muwala azaliddwa mu Uganda n'agenda e Buwarabu alabirira omwana w'Omuwarabu, anaamwagala ng'owuwe. Ne wano wonna omuntu ayinza okwagala omwana atali wuwe. Bajjajjaffe baagera keezaala keekomberera. Bano abantu bonna abali mituti bali ruthless kubanga endiga si zaabwe, baziryamu buli, baziyonka. Kyovulaba lwaki Amini yagoba abagwira yagamba mukamente gye mutawa muddo, temugiwa mazzi. Kane bano nabo bakamente tebaziwa muddo, tebaziwa mazzi.